Okuva mu buto, nuwa Wamala Nyanzi yali nfanfe wa Ivan Waswa Kasirye Ggwanga. Era nga bonna baana nzaalwa y'emityana. Kyokka obwatuuka okugenda mu siniya, ne baawukana, olwo ne bagenda masomero ag'enjawulo. Bano baddamu okusisinkana mu mwaka gwa 1972 n'abalala 7. Omwali n'omulangira wa Buganda Suuna, ne bayingira amagye g'eggwanga. Kyokka bano nga bali balina ekigendererwa eky'okulwanirira obwakabaka bwa Buganda obwali bujjiddwawo yali pulezidenti mu kiseera ekyo, Apollo Milton Obote. Obote okuva lwe yatabangula eggwanga lino, twakula tumanyi nti yatabangula eggwanga, ne tusalawo teri mulala agenda kulwanirira ggwanga lino bwakabaka okujjako ffe, ne twewaayo ffe tuyingira amagye. Lwaki ogamba lwaki omwana w'omulala yalina ekikola? Kati Brigadier Bogerebwa ati natuyingiza amagye. Nyanzi amagye gamalamu emyaka 6 era oluvannyuma olw'okumujyotekako emisango n'okusibwa n'asibwa, yaddukira mu buwanganguse e Nairobi. Bansibirako emakindya mu 1977 be banta ne mba ne njagala okuddayo reporting ne ngaate bandi bubi baagala kumbuzaawo ne ngaate bayi ne nziruka ne balwana olutalo lwa 79 baabalwana ne lugaana yali mu atilare birugaana ne babalagira ba reporting abali majina reporting ngaaluza nti bya bulungi ne babakuba munda. Nyanzi atubulidde newankubadde Kasirye Ggwanga amagye yagasigalamu ekyamuyingiza obuyeekera kyava kukutta muganda we gwe yali ayagala ennyo eyali omuvuzi w'ennyonyi ey'amagye. Ono Ggwanga mmanyi nga omusajja abadde aterya ntama. Kyayogera kyategeeza ne kyategeeza si kyategeeza kyayogera kiri eri ggwe bw'obeera munnanfuuzi ojja kufuna ekizibu ne muganda wange oyo kasita obeera munnanfuuzi nga toli mwesimbu awo ebizibu ojja bifuna. Bw'oba oyagala amazima ajja gokuba ne tajja kwekwekerera ate tajja kulimba. Bw'abaanyiiza abaanyiizi, bw'asanyuka abaasanyusa ate waakisa. Nyanzi agamba nti Kasirye Ggwanga tannaddusibwa mu ddwaliro, ebigambo bye yasembyeyo okwogera yabigamba mbwa ye gy'abadde ayagala ennyo. Yatunuulira embwa ye n'agisiibulanga nti nkomawo. Gw'asembye okulaba ku mbwa ye alina oguba ogulungi baguyita animal. Ono atubuulidde ne Kasirye Ggwanga abadde talina gwe yeesiga nnyo okuggyako embwa ze. Ati be mikwano gye tebamulya embwa terya mukama waayo lukwe. Naye mu abantu muyina enkwe. Tozanyisa mbwa ye, tozanyisa mmundu ye, tozanyisa bitabo bye. Ne TV ye ayagala nnyo TV okuba nti agirewo. Ebisigaddewo ali ize. Kyokka n'agamba nga tannaba kulwala, yamutegeeza nga bwe yali avuddemu erinnyo era yatwalibwa mu ddwaliro ly'amagye okumulongoosa ekitundu ky'erinnyo ekyali kikutukiddemu. Yali alya agenda okulaba erinnyo nga limuli mu ngalo bwerere nga alina ekintu kyawulira mu kamwa okukijjanga erinnyo limenyese ati ate erinnyo libadde etya, naye nga limuyisa bubi n'agenda ebbongo bamukoleko ne bamukola root canal okulijja epaka ewansi. Nze bwe bulwadde bwe nasemba okumanya nti ki obwali bumuyisa obubi. Kasirye Ggwanga abadde amanyiddwa nnyo mu kulwanirira obutonde bw'ensi. Kola nga alina ky'ayagala era yayagala nnyo eby'obutonde ng'ayagala akikole nti ekibiri kyakulabirako. Ono era abadde aliko ebimweraliikiriza naddala ku bulwadde buno obwa COVID-19 era nga yali yabuulirako Nyanzi bwe yagenda okumubuuzaako. Lubyamira omukambwe ono oba ssenyiga omukambwe amutiisizza nnyo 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 n'amweraliikiriza nnyo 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 ng'akubamu akafaananyi ng'agudde mbu alikuba. Olwaleero nga buli lunaku lw'abazira, Nyanzi taleme kumbalya mbazira b'eggwanga be ligenda okusigala nga lijjukira. Bw'ati gwe mukisa gwe Katonda gwe yamuwa era ye muzira ku lunaku lw'abazira amaze emirimu gye naye tatoma mu bigambo bye. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.